Reka. Oroga katife. Kurewe kufuna mkisa kuzika kuchita fe. Kubanga wetugende na mwangole. Tupayo na ibagendo kutukola. Bagenda kutandika. Kutule mesa kufuru mayo. Bata niko tuwaze semi sango juki le misange jisingo bunji. Ejaba guru wako na dara olio mwara mpliliza mwara wado Santos omukuru. Misange jisinge ejaba guru wako mpliliza jekusa kubuli wangu zi. Erange sawa zino egwanga eria Angola. Omwara gweri singo kwetag. Ye Isabel dos Santos mpliliza. Omuchara asinga okubera no musimbi. Wabotu ni dabachara wanukuluka rumudugavu urumajiduanga ampliliza Afrika. Bageza kukumugula kemisangao mwiafunanga diru eza manyi eze muzataka ndalaze kusa kumafuta ndala kuchobuka gecha diamond ndala ziri mubya masimu ampliliza chitawe nga achari mkulembezo gwanga eria Angola. Egwanga egaga sokanga banansa abasingo bunja ampliliza belya nkuta nga sente zigenda eri abantu abo munyo tunokusingira ddala ababaganyura mulembe omu Santos kati Santos mugenzi abafamili batu sino kuteka wembera ampliliza waliwo muwarawe yagenze nagamba government mu Spain tivanange mutuyambe mukebere omulambo gwa kitaffe mu demo mugwetegereze wandibanga wabadde woluku olokubira anti omusajja bamu wadde kanyoka ulire nalyo kava mbulamu bwenseno. Era mpuliriza abakugu mu gwanga ya Spain kye bakoze nga bakwata mulambo gwa Joseeduardo dos Santos ya fasa biti yewedde ampuliriza eri Barcelona mu gwanga ya Spain omukuba walabo omucha bomusajja ono oba omukuba wala byali omukulembeze gwango na mpuliriza Yafudde na gama tibanenze neralikiride wandibanga waliwa ebizibu wandibanga waliwe byakoleddwe bitali bituufu ampuliriza naye byazuliddwa ebivaayo bisokera ddala biraga omusajja Yafudde bibye munnange manyi agenda n'agira omutima ne gwesibo mulundi gumu tubaita kadi ya karest kugira kuti ampuliriza bama dosiza mu ddwaliro yasobola kusima toka bambi zalina kuzomeza 23 June ekizibu yakifunira bagezezaako okumujjanjaba okugira kuti nga afuluma nti atewakyali kyakugira omusajja obulamu munnange bwakomye yakulembera Angola kugambye kuva 1979 mpaka 2017 akati abadde Espain yo gyeyafiiridde nga yagendayo ampuliriza mu apuli wa 2019 chokati eriyo obaddeyo campaign nga badde agenda maso n'okubanga agezaako okulaga obaka obulaga saidi kijyali kubulya ojawagira era nga okufa kwe kigambibwa nti kwandireetera president ono aliko mu kiseera kino ampuliriza obaoliawo obutasobola kwata kisanja kubanga obaoli ebibuzo biyinza okujjawo nga baga naye wadde bakuwa entebe naye ate dos Santos wabadde omwagazaaki oluvuvu mujeruliyeyo mu Angola nti omusajja yandibanga yeyamutulimbudde mbu yatidde kalulu yatandise dda okutambula ngaomanyi byofuza ampuliriza bwe bitambula kakati ampuliriza muwala wa dos Santos miaka ana mu ena amanya ge Wolwishia dos Santos yagenze n'agamba eddwaliro nti bannange eddwaliro lya kitaffe mulisigaze eddwaliro omubiri gwa kitaffe mugusigaze okutuusa ampuliriza nga buli kimu kyonna kimaze okubeera nga kizuulibwa ku nfa eya muzeeyi waffe yebyogera ku lwamukaga ampuliriza oluwedde ng'agamba nti obubonero bwonna bulaga nti taata we okufa kwe tekwagudde bugwi wandibanga waliwo ebyakoleddwa ebitannategereke ebiteekeddwa okuzuulibwa era omuwala ono ampuliriza Wolwishia dos Santos atwala omusango mu kooti ya Spain nga avunaana omukulembeze w'eggwanga erya Angola namwandu we gwabadde yasembayo okuwasa ampuliriza amanyiddwa nga Ana Paula teekako omusawo we asono dokita ng'agamba nti ababiri abo bandibange badde mu lukwe olwasizza Eduardo dos Santos ampuliriza ku myaka gye 79 mukwemulugunya kwe mulimu n'ensonga ampuliriza eyeekuusa
kubano ababiri okulemererwa okukola emirimu gyabwe naddala omusawo okulemererwa okujjanjaba kitaawe teteekako ogenda maaso n'okwasanguza ebyama bya muzeeyi eri abantu abalatakiddwa kubimanya naddala ebyo ebyekuusa mpuliriza ku sayidi ey'ebyobulamu Charono, ayogerwa kampuni za Ana Paula. Eduardo dos Santos yamukwanira ku nyonyi. Muwala yali akolanga air hostess yali aweereza ku nyonyi nga zitambula. Kwe yamusiimira era okugira kuti president nga amukwanyi. Omuwala kwe yakwana yali amusingako emyaka 21. Nga president asinga ku mukyalono emyaka 21 kakati ono omuwala. Agama nti ono miaka jari bademu ya ndivanga ya kwenza advantage nga ya gara kufuna mufunye mumuzeyi wange. Anyonyole biyaze biti ya binareka inache abi manyiko. Pliriza, emi imididewe biti yo mchisera chino. Ida agama nti urambuwa mzeyi wangu bayongera nyo kuono neka. Baba alibaya ukana okumara akasera ampliriza. Ngativali bwona. Kutuswa Ana Paula ya tambude na agenda e Barcelona kika na Gedo Santos ya agenda mobili 19 na kato ono wamarambo kugenda yona ye ila na ingira makaga chitawe ili mchibuga e Spain java davira nipata mwiro kubira bonna mbebizi ubyo nebi ya video chitawe kufa uwebi ya tandiki dewebi ya Yafudde ngabichi alia wampiliriza Irono mwara wa Dos Santos agamba ntata we yali very clear yabagamba dabana nti yetali ready kugenda kudda umudambo gukwata kutwalibwa kuzikibwa mu gwanga lya Angola mbu yasabadda azikiwe mu gwanga elya Spain agamba nti kitawe yakirowoza ko mangu nnyo agamba nti singomusa omulambo gubagukwata ne baguzayo eri munda mu gwanga mpuliriza elya Angola mbu ekiyinza okuddirira Kwe kuberanga abanga ayongera obuganzi mu government eriko mu kiseera kino eyo musajja gwe yakwasa obuyinza n'abumuwa kyokka n'amuvamu natandika kuyekera famire ye n'abaana be ngagezaako okulaga bannangola nti yaya akajja kuba wanjawula okusinga ku mukamaawe ampuliriza ebyo bye bidiye yampuliriza eyinza okugamba nti obaoliawo birungi si birungi Badenta ndi kibi angola bino Ne kutera mu element Eri Eya ampliriza Eduardo dos Santos Ngale kulira obu yinza Akwata entebe Ajua munywanyi we Agamba gwe yesiziza Okusobola twali gwanga mu maso Toyinza kumanya nkola gana ya ampliriza Oba yali yenkana etia Obo liyao Nga gwe yesiga na mkwasa entebe Kwa maro jimu kwasa watu wano mbili nzinga ya kajutu rambwe papa Natanikira ukuragaba familia ya Dos Santos Nime musaga Musagira guwa mnugu sagi deko Nze sinze chitamwe Nzinga nze ntude wano mwontebe Mwija kuogera Ibi obo gagabye guanga bi mwatu wa rabili wa Nira chitujie jutumaride Balimbu wangangu se Nabana bo mkuru okulina omuwala omukulu ampuliriza ayogerwako nga asinza omusimbi mu bakyala bonna ampuliriza wano musabazingo wa Africa Joe Lorenko kibiina kye kimu ekya Joseeduardo dos Santos ampuliriza kyavaamu ekimanyiddwa nga MPLA party baba ye yabafuukira akayinja mu ngatto Agati, esawa zino wetu ogerera ampuliriza we bukeredde lero ngembera wali munda mugwanga erya Sri Lanka ngezaako bikwanaganya kubanga byonna tuwogera ku side ya bukulembeze oli wabubeera ne bukyuka waliwo ebisobola okukyuka tulabye nti omuntu asobola n'okusonga olugalo ku muntu n'aga nti ono yabanzirira mikono gw'ensimi yajja okusobola okukola bye mbadde nkola oba yajja okutambuza ebintu byange byendese nkotteko mu ngeri entuufu Wachikoze, mpuliriza mu Angola ebyavaayo byebyo kakati kye kiddako esiridanke